Eyakane yunga ko nkwebaza na wabadde nange achatambula nange program jolaba echali muntu wabantu olinange sanyu robina mweruka tuchagena maso ne captain ande mwesigwa ande yeah. Gwebanga li wakabao future eri mukusoma ya yeah, future mweri mukusoma olensonga anti macha tusamo mpira ne bitabo bikuyambako nze na muchimanyi bulungi nnyo kale nabaga nkugambye nti nina diploma mu business administration and management. Echo chikulaga ki nti nsambi mpira sente bwenzifuna manya ngere jenzi handling am kugamba nti I do invest you know naisinga na sibugumiziddwa ako na kufuna bwongo obunsubira nali wadde sola ku managinga sente zange zembanko zeki zemafunye mpira so kirungi nyera nze nchenkalo jinga nya abantu naisinga yali tasomye na afune marks ezimtwali na galama sente Joseph ya olowoza bali mulabye yo kukale yo wafe yo tewandi so olowoza sali mutufu nti abasambo mpira nti macha tutambo mpira nebi tabutukwasize wamu era chikola kwa academy yanga bana mbabulira nti tuli basamba mpira ne totta kusoma gena nabyo olwensonga nti tumanya kati tugambe nti singa na lisi tuse wanwendi nga menyese obanga bagenzi bankebira omutima tegucha asobola kukusamba mpira singa ndiru dawa era nali badde immediately nga kwata ka certificate I mean a diploma yangi nga ngenda kunonya mirimu obo kitegeera mu farm zizo nazo neziba ziriwo so kirungi nnyo musambo mpiro samba nga bosoma yeah. Senior 6 wafuna womeka points zali meka points zali tono nnyo points munana no lagawa je wasomera diploma yo yes kakati nafuna points munana ningende jinja Bethel Training Institute. A institute ekola correspondences UK. Era diploma yange najikola era bibuzo byava bungereza byenakola. Era nze nali student ya single kola. Omwaka ogwo. Otandika dio mupiira ogwaddala. Ya, gamenti lunako lomunzo bano genda ku national team lunako lulala nyinza nokufuluma wano nenzanya ogwensimbi ebya national team nebyo genda ebweru byajja luvanyuma naye nga bwe nkugamba nti kuvanga ndi mutonga tuli jinja najanga ne nkola ki mu holidays nga tusamba waliwo bwa academies katubwo nkigambe academies naye by then bwali nga bukilabu bwoku bwalo waliwo bayita abazanya ogwembuzi no, si bwe kityo bukilabu bw'abaana si bantu bakulu naye bukilabu bw'abaana nga busamba tournaments bungi nnyo mu jinja omu so bukilabu zobo mulimu akamu bakayita Aldina Football Club nembeeramu akala bakayita Carlendon ne Sea Princess obo bonna bonna nabusambiramu era ku myaka emito nnyo kutandika myaka nga mwenda obwentu ka ngambe mwenda kumi. Yes, by the way, nze kuva dda ndi defender. Era nsubira maybe oba ensonga lwaki era nkituusiza na wala ka ngambe bwe ntyo nti experience njirina nnyo. Yeah, so bwe ntyo nitandika okusamba kati bwe najoininga natandikira mu Sea Princess nengena mu Rendon then nenzija mu Aldina. Kati Aldina eyo ye yali timu ento no kali Twitter Academy Club ento nga yelikiriza Nile FC. So kati tubeera mu Aldina nga club eye tulaba abaana abo you know in the near future tujja kuba tukola ki tubakozesa kati nembeera omu kati ne ban recruiting that was 2000 kati oba recruiting naye ne sikola you know nga situuse bulungi ku ki ku mutindo bwe ntyo ne nkola ki nasamba mpira gumu omwaka ogwo no tebango banali mwana muto timu neva mu kibinja so kati kwe kugenda wa ebusia twali up country ebusia nimbanga ndaba abavubuka abasamba samba mpira around nimuita ningamba ne ebuvudde wa nagamba nzemvire ebusoga kati nemu comparating nga mubana abaliwo ntikale ojanga afternoon natukola ki netubanga tusamba kwano mpira kulaba mu something era nakiriza waina club
na waliwo kirabu gina lin training by then bagiita Roraima kati yaberanga wongo mwana ngobola bakati wetubera neze academy nti omwana ono sisobola kumuta is a future what is a future player when again busi yana yone kubayo season yem then ndio kanzija embali ngababa bakusasula bampanga ngambe bachitanga school fees naye nga techijja kuba by then bampanga mitwalo munana kuba nali nsoma ngabaga manti omwana asoma talent kufuna musala wabula talent kufuna chi fees maybe ne bubona says so bwe batwe bakolanga nti batwe mitwalo munana nga zizi kola kwebyo osasula ko fees no manya you know bwe bitwe bitu yeah so ukangamenti okutani ko kusamba mpira ogwe chigendererwa mukaseera ako ngatani ko kumanya nti kati ndi musambi wa mpira olensonga nti nsasulwa nti bampa machazi kasente katono paka nti ka school fees na inga nkakolerera so bwento nayo kola chi nitani ko kusamba nga manyi jendaga oyingira di SC Villa SC Villa ya SC Villa yingira 2000 waliovao nga mvaa mbali 2002 November kati nkulete denga nzize mbali na kuba 2001 ne 2002 mbali then 2003 ne joininga Villa era olo wabango sulanga wange ero chadde wa mama wangu rotansino no kati mbali menagene mbali twasulanga mu camp atunyonyola avudde mbali kati tugenze mu Villa pozi Villa emkwano gwa banjo express Villa jogo jogo basi jogo ekwanga bwebityo express emkwano gwa banjo bakulonda batia embali oba wavoti embali joininge yes kati tusamba ndi mu mbali heroes tusamba omwaka 12 mwebiri ogwo mwaka timu yalimu abana Kenya basambi 10 ngai basamba mu timu kuvira dala ku goalkeeper nganzenze kanze mu na Uganda ali mu timu eyo era ne bampirawo obwa captain mu timu eyo mbali heroes so nalinga nsamba kumi yake emeka of course ngani mwana muto emyaka cheka 18 19 bakulaba mu kinyusi ki ekikufuula captain simanyi kubanga nange ne kanga bampa dubwa captain simanyi kibanda bamu ani yakulonda ya coach ya nonda atenga coach ya ina muna Kenya by the way mumanyi ba Victor Wanyama kati ali ebungereza tata we yali coach by then na kulonda yes na nonda ati nze zentekedde okubera captain wa team ni wesu na konti wanabo rezi yes yeah ku team ne engineeringa tusamba tukane kakungulu twavira ko ku quarter finals then Villa weyanda Villa na kachinga amaso ga coach nawo mpira wagusambanga muliogamba kamundabe nti ndi wendi anti kakati omanyibwe tuba tusamba mpira ndira bu team zo obutono ngogenda kusamba ne team ze nene wepika kati oba nchogere kwepika nayo wetegeka nnyo manyi togenda kusingana team eza amanyi ogenda kusamba express ogenda kusamba Villa ogenda kusamba KCC so twetegeka nga bulungi so nze twagenda ngo kusamba team ze zo nga I'm really prepared era na performing anga bulungi so coach Micho kwe kun sporting anaga omusambi oyo ajja kuba musambi mulungi era future yensu bila iri promising kwe kola chi kwe kun contactinga by then muganda wange Robert Mukasa yali nga ali mu Villa era baatuma Mukasa okujja okungamba so mpira bwagwa era ne coach in fact abantu abasinga obungi bali bamanyiti ndi muna Kenya nga baganga kwe ngeri je nalinga njogera oluswahili naba na Kenya bali abali muri mu kisawe ngabalo zanange ndi muchi ndi muna Kenya so bakubagana nyempa wa michi akulengera otandiko gwa mbintu yes kati micho atuma muganda wange Mukasa na ngamba gendo okolechi ongambira omvubuko you know gendo ngambira muganda kwa luvanyi manyo Mukasa na abaga mati anze uyu muganda wange bayite bakimanyi ngabakubagana nyempa abaga mati ndi muna Kenya kati Mukasa kwe kuulira ngabali aga no uyu mwana muchi mwana musoga muganda wa so we bamutuma najja na ngamba ningamba kirungi nnyo kati yao nenda bila dalanti opportunity yange ekoze echi eze naye mbade hard working person hard working player era yona yona yo JMP senze nkugamba nzenzo omuntu omu musambi omu asinga okwagala ku traininga era nga njagala nnyo kuyiga
eranga nze musambi omu ali very focused nti bwemba atandise ekintu manyagana kimalirize era nsubira nti si disappointing ze bantu bangi nyo nabatendesi bempise mungalo anti bayinza okuba bajulize eri abantu kale mulize namulawo emekitone ekyo atenga mulize atenga ayagala okuyiga wadi yali tajira manyi wali ose coaching nti olabye omusambi is already finished material na iyo okumulaba mu talent nti omuntu ono singa amukola bwe singa amugira bwe nti asobola okukola ki asobola okuimprovinga mu myaka gye nga bwagenda akula na one yali wampisa yali wampisa atenga yebuuza after training akubuza coaching koze ntya mbulirako mistake kati nomuwulira nti kino bwe kiti kino bwonoolongosa wano kijja kuba nga kirungi kirungi nga ate ng'ayagala nnyo mukwano neba players banne naye nga ye ayagala kumatira oba omatidde kyasobodde okukola.